Emihondano egi etwireho emyaka etaano okwiha Haji afa. Eitaka eririkweshumba hiika 30 eririmu amariisizo, omwani n'ebindi bihingwa niryo rireeteire abantu aba akavuyo nangwa n'abandi bakabanza n'okukomwa. Tubeerewo, emaali ye tugikozese ng'eri nga ng'eri wamu. N'atuweereza poloti, buli mwana yamuwa. Ono mukulu wange yamuwa wali ku luguudo ku muzikiti e Nabigoye ku muzikiti. N'amuweereza we yazimba ennyumba, n'aweereza omuzikiti, ettaka ly'omuzikiti weeriri, n'atuweereza buli mwana n'omuzzukulu bonna n'abawa. Ebyasalibwawo abatuuze oba Abasharia nga kituufu tebyali bituufu kubanga abantu ab'amaanyi bwe baali balina okuyita ng'omukuzi omukulu ow'oku ntikko eyatereka eddaame bonna tebaaliwo. Ate ye Sharia n'ejja n'ebaga amateeka nti bateme ebintu by'omugenzi so ng'ate kye baalisoose okukola kwe kusooka okuwuliriza eddaame ly'omugenzi ayogera atya, yalambika atya ekintu kye, bye yagaba mu Sharia bigenda bitya. Kaakati ennyumba ne tuzibagabira omu n'atwalako. Ennyumba ziri ludda wa? Ziri Kaliiro awo. Ziri mmeka? Emizigo giri wano e Kaliro wasooka nga ku kyuma waliwo emizigo mukaaga n'eri waggulu waliyo anti ngiri esatu ne esatu wano n'emabega esatu kati n'eri waggulu eri ng'adda ku Jones naye waliyo ennyumba eri wamu Omugaiga Haji Mwalimu Kimbugwe n'omukazi we Hajat Hindu Nabyonga obwe bakiri omu magara g'ensi ngu bakazaara abaana mushanju kwonka abaana aba bayecwamu ebicweka bibiri omu kuhakanisa emigabo yaabo n'endagaano y'oburagwa. Wabula mukukwata obuvunanyizibwa okulaba buli omu ng'akola ki ng'afunamu mu kufunamu kwammwe ojja kulabirira ekitundu kyo tewali akivunaana naye togenda mukyani mukyamulala era ye sisitimu ebaddewo enju ziri ze baali bagamba nze nali nsolooza nga tulina omwana wano mutowooli nga tumuweererako nga noono akyakola ki by then noono yali akyasoma nga nze solooza ekiseera kyatuuka ne bagamba esente nze nzirya naliwa noono eri gyenvudde nengenda mu lusuku lw'omuntu oba nengenda mu mwanyi z'omuntu nenzinoga bagamba ebintu bya famire si byaggabala hmm? Nsobola okugenda nenkikola ekyo bino byebagamba mbu simanyi biri wamu ono omwana alina kitaawe yafa alina ne baganda be naye ono omwana tewali yali agambye mbu sizoni yino etuuse katunoge tutemetememu nga bwebagamba bya famire tuwe ku baana bano aba muganda waffe. Amakuru nigooreka ngu ebaruha y'oburagwa ekaba neebaragiira ngu eitaka eryahiika 30 ahamwe n'eririmu omwani bataririgabanisamu n'obu kwakuba okuriguza. Kandi naareeba mukama wangye RDC bantwekyere bati, tinkumanya oba bakagaya nanka eshara ya Sharia aho tinkumanya. Yangamba genda ewaka ogende olime nga lumu njija ngamba taata Amozi oyo manyi nze ebyange bitono njogera nga asaaga ne mugamba njagala kulima yangamba tolina wogenda kulimira olina wajjudde Era bwatyo bwayogera wonna wajjudde bamuwayiriza rekoda tugirina wonna wajjudde nentambula nenkola ki nentambula nengenda kati juzi badde maze emyaka ngegi nava wano mu covid. Beitu nikigambwa ngu omuri Sharia law oburagwa bw'omugyenzi ngu bwine kuhabwa eifubo ngu kandi baine okubukuratira okurugiirira aha nsharamu ya ofiisi ya rdc. Ate yakulekera ebintu bino nga muzadde yakuleka nga akuwadde n'ekintu n'eddwa n'olemererwa okugimusabira olowooza onaabeera n'emirembe mu nsi kuno? Bye bino ebintu oluusi zezino enkayana zetulaba wano. Muli b'enda emu eh mutuule n'abekika mzee yagambye discipline empisa temulina empisa lwaki muli mukulwanagana bino ebintu nobu nabigaba leero manyi target zamwe buli omu atunde then nyabo wamasaka buli omu manyi muli buli omu alina baawe eyo mubyalo asobola kukonvinsinga nyabo bakuwe otunde enkya akugobeyo then owulire target. Ebindi bintu by'obugaiga ebirikubarwanisa harimu amaju, za plots n'amatungo kandi aba bahangireho akakiiko k'okubireeberera okuhitsya obu akavuyo karaakyendeere. Ndi Sande William ahabw'Agacencwire.